ingire gwanga lya Malawi waliyo chi egwanga lya Malawi wano wabadde njega eyabanda abawera 40 abaagudde mu manyoga gonya abantu wano wade bageza ko kusale nyanja baba somosa nenga abasomosa tamanyiride kituule kyo takimanyi te kitundu kino kirimu envubu nezigonya baba somoka abantu 40 bali kulyato ngole envubu ziri okazijja zijukira waliwe kisala kyezeekala kasanga zikambu wadde envubu eryate ebinula binulete munane muyikamu erenvu bweno jukira zote zili abantu tezili ya musayi na yewe zikwata ko zikola ke fujo nezikuganya ngane zikulumaluma nenga tetezilia oba nezikutomera tomera neche zako zezo za sudde busuzi lyato orogonya zo nezifuna ekyokulia bagamba nti abali mukuyamba ko kulaba nti jaya abantu bano tebanafuna ko yadde omuntu owe kitundu wabula kyebalengera gwe musayi oguli mazi bale ngero musayi nenga nabote banatuukawo kulaba nti wabali nago bayinza okutaza oba binago bayinza okusolera basubira nti amakumi anaga nogo na gala ikagonya zafunye kigenyi zafunye Christmas ya kato ozira bachangula nsonga gonya bezibazi kusezwa zifuse zigonya kabuto kati bagende ku rubalama kwa gonya tesobola kweba kamazi emala nepe ate gonya bazagaza kizaje zo zilide Christmas yazo ate kati ozagaza ologena musa ro mujemu Simaze zeziri mukulia. Eh. Ezo zote ziliya ezo mvubu. Gonya zeziriya. Ate gonya jukira. Bweraba bugonya bwekulia. Nojiremere range erabe kuse. Ekuteeka abantu neerira kenswera. Jukira kuswera kujizomera nnyo. Kati kwata nikoleka unovunda kati wounya. Nejayo limirwa yoneyo nerwala. Ate limirwa yunya nokusinga omulambo. Anti tesenya. Kati zilingo bubwo businga. Obusinga bunya akamu. Kati bwe yalo lulimi obuswera bujja bugwa kuli nga nomulamo guno guleta olo we bujjula ku lulimi nesikaneza mu. Wamaka tugendeko mu sports doors. We sirikire. Alua Hills. Emu Busoga United golo nya. Eye kuba bana ba dada mwe bali ba bantu burwa afumvuwe pia afumve se fachaba zinga kisekise kitali bwa nsolo maino ga ingo inaga luma mukoransa